omuzimu gwalumbuye gulumbye segirinya oba omwoyo oba omutima kanguyita omutima oba ekizimuzimu kirumbye segirinya kumatya obudde nga bucya teyeebase nankubira essimu n'abanga gyoli segirinya alina kyabadde amanya ekinkwatako segirinya bankubidde essimu ne muyombesa ne mugamba neebase lwakyo njija mutulo naŋŋamba nomani lumbu yali Uganda ne mugamba segirinya totya soko gumikizeemu naŋŋamba nesiga gwe naye soko ononye kuzake ononye wa Mary ononye ani nkunyinji segirinya ne mugamba segirinya ndekamu tetupa kuka soko ndekemu zake nkunyinji teyayira kifananyi kyalumbuye next mutaki waliyo kibaita amateeka ge gafuga ne muyo kwagasinga taki si Africa taki omutiro wabasemundu akirizibwa okulaba looya era lero yasolomo kuba ekifaananyi basobola omuntu ologeetinga nadda mu kasenge n'ayogera n'omuntu oyo wanayogera ne looya we mutaki tetuli mu Africa kitegeeza ki international looya walumbye nga ebagamba nti webali bali mu kuteeseganya singa bafulumiza ekifaananyi ne lumbuye olwedde nga bamulina wano nete kinnalabika buli omu awoza twogerezeganya twogerezeganya amazima gali nti lumbuye baamuvuga ne bamutwala esite era lumbuye alina okuba nga baamukolako ebikyamu lumbuye tali taki nziramu lumbuye tali taki mubere bantu bankulu lumbuye tali taki It is the final channel being no ng'olunaku olwaleero tusoose na lumbuye waliwo amawulire agatambula nga galaga nti nno lumbuye ali Uganda. Naye nga Uganda gye boogerako ye Uganda akala matendo gulu. Kigambibwa nti Lumbuye yayingizibwa mu ggwanga n'atwalibwa eggulu okubeerako byabuuzibwa. Bwe bakugamba eggulu oba otegeera eggulu. Aga mawulire ge gatambula essaawa eno buli omu abadde ambuuza za Nero nga tolabika mbadde mulwadde lwadde. Naye nakomyewo. Njogera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okkuba ebifaananyi. Ensonga za Lumbuye zifuuse nzibu. Teri amanyi kituufu kiri ku Lumbuye. Abagenda ettaki omuli omubaka zaake nkunyingi muwada. Tulemeddwa okufunayo ekifaananyi nga bali na bombi wadde. Nkunyingi ne zaake nga bali bombi. Okulaga nti n'ensonga zino bazikwataganya ekyo ekifaananyi tekinnalabika. Then tulemeddwa okufuna ekifaananyi ekya Lumbuye wadde mbu ali mu kkomera wadde tewaliiwo kifaananyi kyonna kiraga ku Lumbuye okuva olunaku lwe yabula. Mu butuufu bannayuganda bagenda baggwamu essuubi. Wabaddewo abaabise Lumbuye nti mufu. Nakugamba akakodyo k'okubika kaali kakodyo nga kakolera nnyo mu biseera bya struggle awo mu kampeyini. Drone weekuli awo bakubika pressure negenda ku bitongole ebikumaddembe ne bikuleeta. Bwe baabise Lumbuye nalowoozezo abadde bakozesa kakodyo ako kennyini. Kaddemu kasitule waakiri ttaki egambe omusajja bagamba mufu oba Uganda egambe nti ffe tumulina mulamu. Naye tetunnalaba result si zonna mu kakodyo ako tebanga ne gavumenti akakodyo akabuuka oba nga gavumenti zaakabuuka. Kuba teri amanyi Lumbuye waali. Nina wano penge ng'alina analysis ye. Ninako jo mugezi naye alina analysis ye. Wabula bwe kibi ekituufu nga Lumbuye bamututta amazima ga Katonda muggulu. Abantu mwenna mwenna ababadde bakola ku bintu bino mufune gye mugenda okubeera. Kubanga ensi yonna abawagizi ba Lumbuye worldwide bagenda kutufandinga tujje tubakwale. Wabula bwe kiba nga kituufu. Bwe kiba nga kituufu. Then katulabe. Bwe kiba nga kituufu. Omusajja n'akwatibwa ng'engege. Omusajja abadde ne support worldwide. Tubakubira amasimu tubabuuza kiki ekigenda maaso. Ensonga za immigration tuzimanyi bulungi nnyo. Ensonga zonna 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 Lumbuye is a political activist. Nze wano tosobola kujja kwatibwa. Temuyina na access temumulabako mbu muyina lawyer. Lawyer my foot. Lawyer my foot. Now ngabwe nkugambye nkukubida amasimu gange cause twagala kuzikwata nkukubide ku WhatsApp tokwata kolo zange genda owulirize voice note gye nakulekako ku lunaku olw'emmande tewajibikula era nali nkutegeeza nti Lumbuye
is in Uganda. Now, kakati mugenda kola chi. Chechi dako. Our minister, yavayo, nabategeza that Rumbuye will be in Uganda. Kusawa muenda ogo kumacha. Eyo, yali mistake. We never wanted to address anyone. Feche tuwa ya gara, tuwa chitu kiriza, tedi agenda tubuza, tedi agenda kolachi, but be warned, we shall get one by one. You can call us names. Ngabe tuli, abanyaluanda. Ngabe muli, abaganda. Ngabe tuli, abanankole. Ngabe tuli, baforena. But, akaluluke mba mulinda, kabiri abiri mumukaga. We are going to rule this country and fix this country because President Museveni has democracy. We cannot tolerate over the things that Muganda tolerate. Ko president wafe. Era mu custody tuinamu two men abavuka babiri ababadde bamuku wa feeding alumbuye information abo tubaina na ye I'm on special duties. Ndi kumirimu jange. Until when, nenda kuda, nja kukubile simu yange, nja kaloji kwate, okukonfaminga, kadogo ebintu byange byangambye. Nja bikubulira, eranga we nakugama, ntirumbuye tumukute. By Thursday, ngenda kuba nkomyewo. I think Thursday of next week. Ngenda kuba nkomyewo. Nja kuwa amawulire. To confirm ebya kadogo. Kubya ngambi. Na ye nga. Echa President Museveni cheso nyue. Ngokola live zo. Vaku President Museveni. Vaku politics. Weso nyue. My chief in command. Go kolabivyo. Kolabivyo. Vaku politics. Muvile ko dala. Lumbuye. No one can defend him now. No one can save him now. We have the power. We have the money. And we can deal with anyone that we wish to deal with. Who told you that Turkey can refuse to give us any prisoner that we want or suspect? Let me tell you. Fetuina ebintu bya Turkey binji nyo. Turkey biye gomba. Mujuru ya baku wakita inoge na mkasegi na kwe na funa time. Yuroya ya asa ayita mliwa mnoba watamu. Tukomele terrorist. Baku teka nero ya usoro maxis. Teka ke Turkey tugamani. Kifala liyechi. Tulake tuliba fala. Something is wrong in this bullshit. Ale tuja chile mila kumpa ke tunachizula. Tuja kuchile mila kumpa ke tunachizula. There is something wrong today. There is something totally wrong with this fuckery going on. Tuja kuzimba bintu na propaganda vya chisiru. Where is the human? Omusa jabamu tamu vya chisiru. Mamuliwa mwisa o politikisi wa mamuma mwema marketing. Aliwa. Otuka ku embassy taki niwe kumisa wafana nyingo liya kulite wabu belida. But where is the man? Ugambi ya bantu baso ndemi tuwa romusamu, eja euro, spanyi eja dola, okuseki walinga spanyi rumbi. Oya kugambi ya mbuyeta chitia malami mituwa romusamu, aliwa. Babalo ya we, asumula genda, akuataba bantu abagambi tirumbi ya uno. Evi tumbita genga birambulu kufubibere bia ufu, aliwa. Na ye aliwa. Uwe muso ndila sente, aliwa. Zake, rumbu ya aliwa. International way ya kugambia, chibamu kanyo kwenye mkumia, kwa polisi mwagambia ya kizemuline ya taki.
zako kakasa polisi ya taki yeri narumbuye mukuru zaka na kunyinji mukakasa polisi ya taki yeri narumbuye because this is the public information but polisi ya taki okuba ku just sim ne locate ngelinge ibaga madili mukomeli but zake nkubuza are you sure polisi ya kiza ti nemi kono just rumbi ali mikono jawe ye taki that means lawyers will get on am accessing but okakasa ali mu polisi ze taki. Ali mu police ze taki okakasa mwe mkunyinyi mu buzabu za abantu wano ngaba tasoma eh won tuli mu Europe sinna rufenya ti bakirize yo baloya eno Europe ne terroristika lere binira ke nyalabwa na yenze nkubuza nga okiriza gwe kengwa government yativu demo yo agame temulina mune muchi angereza yo mu mulina ali wano kali singa rumbu ye mufu mwe mu li account ye bomba babuzabu ze gwanga singa government ya mwia mwe mvuga ngere umbuya ali ku ground yao baba mutochali ngoba daba muta mmayi mwate mwerete dobuzibu because you need to verify his whereabouts bomba mwachi milira mu azinga mina chitanika kati nimuta kola nsobi mtiro ya mumula genti ro ya uno mchitanika kati kati munna kola nsobi kwa mundu bulambu wa mundu mchitanika mutia mchitanika we muti mtiro ya mba mgambi wali international human rights lawyer neka singa mata nsetu mube nga mwata nsoko kese nga bana Uganda mwujo vida nsoko kera baloya simu fana nifana biya kwe jibisa oyo alina right ni wabiranga lumbi ya bade terrorist okwa kisesi nga lumbi singa fana biya vude yoda you understand people. As a mama, you better come and call me. But now I'm able, sir. Zaketas, one way to tell it to fool. One way to tell it to fool. Politics hakuna miyazake kwega hile tenduko yorumbu ya inama nyari na support ya kone sobya iji wajikufumbile mweji uinzo tomela. Look how the government plays its cards. Esuva yuka the government ya chivamu na mwemwaseka mwemwaseka nti ya abalemi ya abalemi government ya chivamu but on a scale of 100% yuzo kwe sanganga 80% rumbu ya limo custody Uganda kisomuka. But Zakani Nkunyi did something which is wrong. Totally wrong. Something is wrong with this fuckery here. The redactor. Nkugambi. Nze Zako kutu muna masu na okula gulaivu wono nga manjo kweze kala ibakari mama gizi. Kakole ngo genze mkomera. Dato mwonina. Kula laivu ngo limu kukute komera ugenze. Kwa polisi ya mwese kiza tali mbuzibu wuna. Sentiment joko la namu nyone mkote kusiria Zake. Kya ogambi alimu mikono ja polisi. Sige kiza wa brother is safe. Make a live video, I dare you. Okay, neku kovere elio. Ulagelu mbinga mwini international lawyer. Mfula fara. That is impossible. Tosu ula chikone. Nemulia muzanyi. Where is the younger man? Where is the man? Oli MP o tuwa la mantumani, but where is the man? Where? International lawyer guwa kubide na kugama jamulina. Ye ya kugambi alimu komerachi. Ye wa itakendo na soka kuna jasika lai. Kalvika fana nikatoto nyonga muna fali ya mtiba jibika. Jika kane muku. Waliwe chitari chitufu. Mkunyinji mwada. Nezake mugana walo shari chitufu. Nembitele zezembabulia. Dugenda kuchikule mida kuchino. Mbaka nja kuchikuba. Mbaka tunamanyo wa mugana febamu. Taba mulimwe vietia. Eze nja kuchile mida ko. Atenga chumile kone lwa. Tinogenda kuchile mida ko. Nga kugamba zake. Kwate simu ugendula gaba na Uganda ba international lawyer ba wala gemu Uganda ba wali idawa. Awa tukendo tandi kila. Nja kuchikuba mpaka. Kwate simu. Oso ulo kwe kubiso mfana nyingo tuse kusaini postize taki. Nebu bukebabu. No mulisa ati ndi taki. No biso mwolo kufana nyingo bodi inge bimitu just tell you. Nze zake, nze seta gabiza kujawa ntuo na mbulida umusajja mulamu. Kwate simu. Ulaguwa musajja alirida. Kwa kuwagabe oyogereza nyanabu. Aliwa. Aliwa. Where is the man? Gwe muga mati mwogereza kanya. Nemu la gegwanga aliwa. Omuntu wabena mikono ja polisi. Wabena alisef. Tokeza kubuza abuza bantu wano. Already kasto gama jali mikono ja polisi. Marimta. Isoro kuvera abantu bayizo kulimanding omuntu wabo kuba police ebe mukumi oreda ino obuyambi oreda soro roya wasoro maxesinga tabantu bakubuza roya waliwa
abantu balirida wenda nacho choba chipe mwogezeka na baba bali wa muve mufokale be bali wa batubulire batubatu se wabokole press conference taki nze ngokambe nze ngena babu yokwanya bena abasajja bali mwe ntwe tategereka nze njagala zaka kwate sima dene ku kamera ba kole nayi ne international lawyer we abalagero mbuye akole video abalagero mbuye za jajiko la teri hiyo this is something totally wrong yesonga chimba gamba ntiri mbuye is dead wachi this is the politics kutu ino kuzanya kwa nerumbuye kwa badazanya badarika abantu government neba kolora zuka dikambika mbuye tunaboma government ene mkoro leri obamwe muna mbanja hey politics wagundi wati watambule walu mbuye akubika government ene kukolora Nibe yabika badde bika government neba wanda buli wadde basiba badaba bika government ngeba wanda ngachimo ngachikolero gwe wasibye nawe kaza kankubikira rumbuye twaba government ene mu wanda obaza kana atulaga zake manyi wachi mbise rumbuye tudde nkutake kuninga nango nda genti goyo bezale ba international lawyer omulage ku bantu bakakane ku mitima mera petu kubuza rumbuye aliwa ni Nzekambike na abantu bachongere yo bwe government ya musejja kuleta omunambo na yate gwe twasibye ku gwenku nyinji memoge simanyi bindu bino je binakoma na ye onako olwajjo president yayogedde na agamba takiririza mukutulugunya musibe kati ndoza ne rumbuye wabanga yajja mugwanga naye baba statement yeyo yajikoze na ye nzivo okukiriza Nae katusubire rumbuye wabali mugwanga chemanyi ajja kujja mu koti. Nabadendo uza kuogera kwa president jo anayogera ku kyalumbuye teyakyogeddeko wadde. Naye nga atako kakodyo ka president Museveni. Tayogera ku nsonga nsize yogerako. Ezo zazimira ddala amatu. Tazoogerako ne mwogera ne mwetya agendo zoogerako nga buli kimu kiwedde. So nako olwajjo twabadde tusubira Yabadde ayogera ku bya security ndi agenda kugamba bannaye rumbuye naye yajja ekyo teyakyogeddeko wadde eyayogedde kubota tulugunya abantu butabayisa bubi kati ebintu biri awo bitutwala process by process inze ensonga za rumbuye nazigoberera nenzigoberera nentuukako wenkoma era nkomeyewo olw'ensonga nti ate bakama bange bambuuza sebo rumbuye omwogerako ki Ya rumbuye bizibu. Nakola analysis yonna amateeka ayinza okuba yagamenyeza ataki nge Uganda si musango nabera babi wotalinze down ne bagamba sebo muba ku internet kasitozo musango ensi yonna kuba bagamba share ensi yonna ya dembo gamba anti wazizo musango ogwo era neteeka yo bujulizi nga bwa internet Oba abudiza mweyensi oba waliwa kasitogenda ku mutimbagano oba ogenze mu global community kitegeeza buli teeka likwata okusinzira oli bwavuunudde. Waliwo empapula ezitambula nga ziraga ate rumbuye yadipootingibwa ate passport kwegamba ebintu bya rumbuye bizibu nze byannemye okutegeera kambagamba amazima ebintu bya rumbuye byannemye okutegeera mu abali eyo ku final channel. Munyambe ko kutegere bintu bya rumbuye nga oteka ko comment enja zisoma awo ndabe kubanze nange byannemye okutegera kyo mva mulaba mbadde mbiwadde akabanga sagala nyokola bintu bye sitegera naye bino byo nange byannemye okutegera it is the final channel binde no ndoza yo yokka jenetaga ne kirala ntamaye gano kakutusibwako Dreamline Pictures 256 bakafulubo kuba ebifaananyi ne kwate emikolo Buli kimu ekyetaagisa camera work. Wamu neke Garden Grove College esomero eryo ojja kulyetaaga nga batadde ebyensoma S1, S5 babayetaaga nnyo enamba y'essimu eyo gy'oba okuba. Kikole nga ministry etadde. Ky'ova olaba olumu lwawo okuboogerako kubanga ate ne ministry tekkiriza kulanga bintu nga bino nga ebyensoma tebinnaddamu. Anyway, it is the final channel binde, no? I'm out.